mbanirizaako nnyo Mukama waffe Yesu Kristo. Nebaza Mukama atusobozesezza okujja akawungezi ka sabbiiti eno okuyiga ekigambo kye. Tugenda kusooka tuweeyo okusaba n'oluvannyuma tutandike okuyiga kwaffe nga bwe kulina oba kubabanga bwe kuli. Katusabe tutandike. Katonda w'ekisa tukwebaza kubanga tuli balamu tusasaya kaakano, tukwebaza olwa sabbiiti entukuvu ekyumiro ky'otuwadde era nebyo nabyo tuze nga tuyiga tusanga tukwegayirira otuyigirize n'ekisa okuyiga kino tugenda okuyiga, tuwe mwoyo w'amagezi okutegeera byonna ebigenda okwogerwa, byetugenda okufulumya bisobole okuyamba abantu okubategeeza amazima gonna n'okukola ky'oyagala. Tuwe twengera okumanya n'okutegeera, tukulemberemu byonna bwe tusanga tukwegayirira wa Yesu Kristo omukozi waffe. Amen. Mpozi tugenda kuba tutandika kuyiga kwaffe. Sijja kulaba kubajjukiza programu zino abazaagala ze tumaze okubanga tubuulira. Repeat tusobozesa ku YouTube channel yaffe eya SWOP UG with POGM USA. Zibaako programu ezo zonna nga bwe ziri nga tuzirabye wano bwa tuziyize. So mbadde mbasaba mufokola mu kigenda ku YouTube channel ya ate mu subscribing okugira ikinga sobolo kubanga obaka mugano busharinga ku bantu abalala baso kubanga babugabanako nabo busobola kubayamba okutegeera amazima gotegedde ogaweeko n'omulala. Mpozi nga tugenda okutandika tugenda genda maso okuyiga kwaffe okwogera ku nsolo n'akabono k'ensolo, ekifaananyi ky'ensolo, omuwendo gw'ennyali ensolo naye gabinjaga okutandisaako kalugende ku lutimbe. Mpozi nga sinagenda ku lutimbe nja kubanga mbuuzako mukadde wange mukyala jjajja wange mukadde wange mama wange mpozi ne munna bakati kamu mwena mwenna mbabuuzaako. Mwebale nnyo okutukyaza. Mukama abawa omukisa era tusaba Mukama ayongere okubanyweza mu bigambo bya Katonda. Mwebale nnyo mwebalire ddala byonna bye sijja kuddamu. Mukadde wange mama Nakanwagi nja kubanga olweggulo twogeramu ku nteekateeka zaffe nga bwe twali twogeddemu kwendadde nkusuubiza nja kubakubirako akawungezi essimu nga sabbiiti eweddeko twongere twogere. Mpozi tugenda kutandika nga sinagenda ku lutimbe ene kasoberwe ku lutimbe tuyoke tweyongereyo n'ebyokuyiga byaffe. Katugende ku lutimbe tutandike. Bwe twatandise ekyokuyiga kino eno nga muyinza okulaba katutandikira okusoma ebigambo ebyo mu kitabo ekiyitibwa tujja kuddayo Katonda emabega mu kitabo ekiyitibwa Counsels on Health page ya 16 agamba health is a great treasure, nti obulamu ky'ekyobugagga ekisingayo. It is the richest possession that mortals can have, nti ky'ekyobugagga omuntu yenna kyasobola okubeera nakyo. Wealth obugagga, honor ekitiibwa, all learning obwokuyiga obuyivu is dearly purchased, bigulibwa n'omuwendo gw'ekika ekyaggulu ennyo bangi babigula. If it be at the loss of the vigor of health, nekibanga kirina ku level y'okubanga omuntu afiirwa obulamu bwe tekimugaana kulaba nga afuba okulanga afuna obugagga ng'afuna ekitiibwa ayinza n'okukola n'emivuyo gyonna gy'asobola oba kutta balala afune ekitiibwa adde mu bifo byabwe, oba obugagga n'atirimbula abalala asobola okufuna obugagga bwabwe, oba okubunyaga obw'abaana bamulekwa natta nnyini bugagga abutwale, oba nga ye kennyini neyeewaayo n'asula mu mpewo n'abonaabona ng'akolera obugagga akolera ekitiibwa n'okuyiga abaana basoma ku masomero. Nagenda maaso n'agamba none of these attainments can secure happiness if health is wanting. Naye singa obulamu butuuka ne bubanga bubanja tewali kisobola kubanga kibuzzaawo ku bino bye tunoonya okufuna. Obugagga, ekitiibwa n'obuyivu tusobola okubigula ne ku kosti y'obulamu bwaffe, naye ate obulamu nga bufunye obuzibu tewali bugagga, tewali kitiibwa, tewali buyivu busobola kuzzaawo obulamu bwaffe. Agenda maaso n'agamba the health should be as sacred regarded as the character. Tulina okubanga obulamu bwaffe tubukuuma nga tukuuma empisa, ebyonoona obulamu bwaffe tubyewale. Omanya kino kirwaza obulamu bwo kibuleetera obuzibu kiveeko, kubanga omuntu yenna singa amala galya n'amala ganywa n'amala gambala ebintu bigenda omuleetera obuzibu mu bulamu bwe, Mukama ajja muvunaana ng'eyese. That is murder.
oba wesse ebeka bya mukama gyoliko ogyozanyirako. So abantu abasinga bazanyisa kigambo bulamu, bazanyisa Katonda amagezi gatuukira mu bantu abenjawulo ng'omwoyo bunabbi atulagira bungi butya tulina okutambulamu nga tulya okukyusa endya yaffe kyabugagga ekisinga, kubanga nekyetukolera mu nsi muno kwe kuva mu nsi n'ekibi tugenda bulamu butaggwaawo. Tukolera bulamu ne mu nsi muno twandibadde tukolera okuba n'obulamu obulungi obutalina ndwadde, naye kyannaku nti abategeera mukama balwadde ng'ensi bweri endwadde. Lwaki? Kubanga endya yaffe, ennywa yaffe, enneeyisa yaffe teyawukana na nsi nga bwefaanana. Obubaka buno bwe mbabuulira abaganda bangala pulogulaamu eno, bubaka abakulembeze bamwe mwe bandodde babubuulira ne bawubika kubanga nabo bamala gaali ate bakyalina temperance kwegendereza. Endya yaabwe n'ennywa yaabwe teyawukana n'ensi bwekola. So kyovudala nti abantu abasinga n'okulaba nti okyuse, oli akuwa embizi okukakasa nti oba okyuse. N'agamba nti okupuluvinga nti okyuse erye kino. So naye ng'ate si bya bulamu, tebiwa muntu bulamu. So mukama tulaba nga obulamu bwaffe kya bugagga. Naye byonna bye tunoonya okugaggawala, obulamu bwe bwona tewali ku bye tunoonya bye tufiirako nga tukola bisobola kuzzaawo bulamu. So omusajja wa Apple yali ali ku kitanda ng'agenda okufa, yalwala. Naye sente zaate kyasobola kujjanja bulamu bwe kubanga yali alwadde munda mwena kyasobola kuddawo. Ebyenda nga byononese kansa. Naye bamugamba yagamba singa sente badde so okugula obulamu nandibadde embuzaawo naye tekisoboka. Naye ng'ate ekyabonona kubanga yali anoonya sente bingi nnyo bye yakolanga ku lw'okusanyuka n'ebyonna bye yali agala eby'ensi eno byatwala mu bulamu. Baganda bange kisijja ssukkawo bigambo ebyo kangende mu maaso, ekyo mbadde mbawa magezi ku by'obulamu. Sijja kulemanga kujja kwogera ku byabulamu buli lwe najjanga okuyigiriza. Ne ku Tuesday ezo zamutera okulaba nga mbikoonako ebigambo ebyo kubanga njagala mbeere n'obulamu. Yesu Kristo yajjanja obulamu bumbi n'obw'omwoyo. Kanveewo tugende mu maaso. Bwe tweyongerayo nga tuvuddawo tulaba ku nsonga y'enkyukakyuka y'obudde oba climate change, the Earth Day 2021. Joe Biden wakuhostinga Earth Day Climate Summit. How to watch it online, who is attending? Because tulaba abantu bali bagenda ngero okugiramu online n'okwattendinga. Ne bagamba on Earth Day 22nd April, the US President Joe Biden has decided to host a meeting with the world's leaders titled the Leaders Summit on Climate. Mulaba ndowooza bigambo sijja bijuvunya kuba tuzo tubiyiga. Naye agamba it is a 2-day conference and has been in the work since he took office on 20th January. Tulaba Joe Biden yazze omulimu wa kutwala maaso. Tujjukira walinga yakamala olinnya ku ntebe yalayira tiagenda kulaba nga enkola z'obukatuli kyazituukiza mu America. Climate change agenda ya papa ekyo kijja kibajjukiza entakera. Many say that this summit is a precaution to the United Nations Climate Change Conference that will take place later this year in Glasgow. This is supposed to galvanize efforts by the major economies to tackle the climate crisis and underscore the urgency and the economic benefits of stronger climate action. Issue eno gibaliko ya nteekateeka ya mbeera ya budde Save Earth taasa ensi agenda gibaliko ekigendwa kibaliko naye ng'okutaasa ensi kuno kubaliko waliwo bakweseemu emibegana tugenda okulaba. Tweyongera katono nnyo ngenda kusoma awaddako agamba United Nations International Mother Earth Day awaddako agamba ebigambo bino eno katweyongere mu maaso. Agamba when Mother Earth katweyongere mu maaso when Mother Earth sends us a message nti ensi bwe tuweereza obubaka, let's remind more than ever in this International Mother Earth Day tufeeyo nnyo okusinga bwe kyali kibadde ku lunaku olwa maama waffe ensi, that we need a shift to a more sustainable economy that works for both people and the planet. Economy ekola ku lw'abantu oba embeera ng'erifivalinga abantu n'ensi. Let's promote harmony with nature and earth. Leka tukolewo enkolagana wakati w'obutonde n'ensi. Agamba join the global movement to restore our world. Tugoberere omugendo guno eno ogw'okuzzaawo ensi yaffe. Mpoza bigambo bino nga mubiwulidde. Twandibadde twabiyigadda naye ndowooza bazze sibaako ennaku ezo. Naye katugenda maaso n'ebigambo bino olw'ekisa kya Katonda. Naye bagambye okujoininga global movement omugendo guno ogw'ensi yonna okuzzaawo ensi yaffe. Ne mujjukire ensi tegenda kutereera. Nyonkwadde bagezaawo okulaba nga bagitereeza tegenda kutereera. It will never
be the same. Mukama yagenda okutereeza ensi eno tegenda kuddamu kuba kyekimu nga bwe kyali emabega kubanga lunaku olukya ekibi kyongera ekireesezze kasi mu nsi muno kiredde ensi lwaki erina ekikolimo tewali kirala kyonna wabula ebikolwa abantu bye bakola bye binyiza Mukama agenda z'okulanga bajja amateeka ga Katonda yezisunguwaza Mukama ensi okubanga eyononese si kyekikulu si ekivuddeko obuzibu nti obandi bantu bakozesa emikka egyonoonye ensi never eyo naona bulimba ekyonoonye ensi ekikolimo kya Mukama kiri ku nsi kuno it has a curse kubanga ebikolewa mu nsi Mukama bimunyiza ebusungu bwa Katonda n'okunakuwala biri ku nsi eno kubanga bajemedde enkola za Katonda ekigenda Kristo walinga ensi gwe bwesige bwange kulanga tudda ku nkola za Katonda entuufu kulanga Mukama asobola okuzzaawo ensi nga bwe yali olubereberye awatali ekyo tumala biseera bano bamala biseera just kibakoze kyekiriwa bakwesa ebigendererwa byabwe nga bayisiza mu climate change naye nga ekigendererwa ekituufu mu byonna kyakulaba nga bakola new world order n'ekigendererwa kyayo kyakulaba nga ekyankalanya enkola za Katonda amateeka ga Katonda nga bwe kyaliwo before tuze tuyiga ebigambo sijja biddamu papa nga bwegulumiza bukola byonna bwakola ekyo kyaliwo before kati bagenda kiddamu nga bakozesa America nga yigo omukono ogwa ddyo ogugiyamba okutwala maaso agenda zaayo katugende maaso ku lutimbe tulabe awaddako agenda maaso n'agamba Pope Francis in Earth Day messages warns we are at the edge on climate change. The Pope made appearances minutes apart April 22nd during two virtual events marking Earth Day, the International Leaders Summit on Climate organized by US President Joe Biden, and Earth Day live streaming organized by the Earth Day Network. In both, Francis urged the President and Prime Ministers to act courageously in addressing climate change. Papa pushing ekintu kino abagamba bakisemu amaanyi and to learn from the coronavirus pandemic. Bayigire ku coronavirus pandemic when okuyita pandemic, the need to create a just, equitable, environmental safe planet. Bagala ensinga eri safe nejjukira bana basajja abuli anti ensinga eri safe babuli anti Yesu Kristo agenda komawo. Yesu Kristo agenda komawo twabe tukola omulimu gumu gwokka kubuli anjiri bantu kukyuka kudde eri Katonda atonde gulejja n'ensi empya kwa yalina obuyinza obutereeza ensi okusinga mu bino byonna betugamba nti ebirimu ebizibu byerimu tewali alina buyinza bulabo busobola tereeza nsi. Katonda yekka ow'omu ggulu yasobola okutereeza ensi tewali mulala. So bino byonna bagezaawo okukola balimba kubanga Mukama ekikolimo ky'olwedde kiri ku nsi olw'obujeemu bw'abaana b'abantu banyemedde enkola za Katonda. So Mukama agezaawo okulaba nga tulina okubuulira enjiri tudde ku mpisa entuufu ez'ekigambo kye so z'obujeemu okunyemera ekigambo kya Katonda. Naye bino byonna bakola singa badde babikola mu mutima mulungi badde babuulira enjiri eno nga bwefaana ne kubanga ebigendererwa byo birala kati enjiri bye babuulira biri on contrary ne bubaka obwandibadde bubuulirwa basajja abagamba nti batya Katonda. Katudde ku lutimbe tugende maaso n'ebigambo ebiddako tusobole okubitegeera. Ngenda Sembese Emitene gamba nti I think everyone can agree it is supremely dumb to devote only one day a year to appreciate the earth. What if instead of a day spent wringing your hands over greenwashing, Earth Day were the one day you could make a conscious effort to get some hope and energy back? It could be a kind of annual Sabbath devoted to rest and reset and reflection and reappreciate of what we are all trying to do here. Does the earth they need a day off? Bagauna off. Nejuke anajise Sabbath, annual Sabbath. Ne annual Sabbath then it is the Sunday law. Again do kubanga tujukira coronavirus nga bakamala kujja lockdown. Bagamba tulina okufuna once in a week. Okulanga basawo lunaku okulabanga ense wumula. Obanga ense refreshing olwo coronavirus bagamba nti climate change is coronavirus ne coronavirus nkiddamu waneno. Coronavirus ya planning wa si teyava from nowhere. Bakola mukole. So kati bagezaawo kulabanga bakozesa pandemic eyo kulabanga pandemic enteketeke okulabanga bakyusa enkola ez'amazima bagezaawo kulanga bayingiza amateeka agayo kubanga okuleetinga chaos n'okufuna order through chaos
So bw'otateekawo obutabanguko tosobola kufuna order era kiwulaba nti obutabanguko mungi buze obeera mu mawanga ag'enjawulo naye ng'ekigenda babuteddewo basobola okulaba nga baddamu bateeketeeke bupya nga banajja ne bateeta order zaabwe nga tewali kibaddewo bajjaze opposinga abantu simanyi yali azze n'akugamba nti teekako masiki nga tewali coronavirus simanyi yali azze n'akugamba nti genda mu lockdown nga tewali kirwadde kikuyingiza baliganya abantu naye kubanga embeera mutya nti ogundi bagenda kufa abantu bafa baleta amateeka gonna nga mujja gakkiza global ensi yonna siga amawanga gokka limu na limu naye wonna gajja n'ekigendererwa nti baba baagala bateekewo fiya mitima gy'abantu bagende baleta amateeka nga teri ag'opposi nga buli omu ng'agonda bugonzi kubanga atya ekirwadde naye eyo yonna pulaani zonna tuzoogerako omuntu w'okutegeera ajja kutegeera tayagala kutegeera tewali kyakkola kalugende ku lutimbe tweyongereyo twaye ebigambo bineeno agenda maaso n'agamba wano wansi ojagala okusomako awasembayo agamba nti this imperative of care also extends to the teaching about resting on the Sabbath nti bizingidemu okuyigiriza okusomesa ku sabbiiti agamba nti which is for human beings nga ky'abantu also to preserve creation n'okutaasa obutonde he said yagamba Sabbath has a sense of liberation and rest to any system that is oppressed and lives in bondage. Mpozi tulaba ekimulu kya sabbiiti kyo kyebogerako tebagamba ku sabbiiti n'okulwa musanvu nti bagamba mukama ebyo byonna byogera ku lunaku lwa sabbiiti birina okukolebwa okukumula n'ebirala ebiringa ebyo baagala biso babiteeke ku sande byonna obutuukirivu bwa sabbiiti ya mukama baagala buumuza ku sande ekyo kya bulimba baganda bange era muzuukuke abakyalowooza nti ebintu bya bulijjo ebintu si bya bulijjo bigenda mu maaso biina kyebigoba kyebitambula kyebitusongera naye abantu abasinga tebafaayo bagamba ekyo si ekikulu kubeera mu Kristo naye tusobola beera mu Kristo nga tolina nnaku eri abo bawakanya enkola za Katonda abalwanyisa Katonda olina okuba nga nawe opposinga ku ekyo w'ekisa kya Katonda kati tugenda kulaba akatambi akaddako awo tunamala okukalaba ngenda balabulira lwaki nkalaze mpozi nga tulina kukalaba tujjukira akatambi ako ekinkandeesezza sagadde nnyo kumanya oba kuba byatambula yasabyogera kuba byatambulya bishop nga yetonda olw'obwenzi si kinjagadde okwogerako nyina kinjagadde embalagemu era kyembajjaga bajjukizaamu bishop ono bambi yetonda mujjukira akatambi ako katambula olw'ekyo kye yakola ensi yonna yakimanya si kikise naye lwaki ndeeza ekintu kino bateekateeka national Sunday wewe ekitibwa mu kusinzibwako naye kambajjukizeko ekigambo kino ekikola omusajja ono kyeyakola yakola mulimu gwa bwenzi niyo omulimu gw'ekola ogw'obwenzi oba ekikolwa eky'obwenzi bangi bakyogeera bangi bajjayo enjala nze naye mu sensi y'abasajja bano bannaddiini nze mpagira omusajja ono yagenze maaso n'ayenda teyalikomye n'okwo yalifunye n'abakazi abalala lwaki abafuna kubanga n'okukuuma sande olwedde aba talina kyakoze omuntu bw'okuuma sande bw'osinza ebifaananyi bw'okola byonna by'okoze naye ate sabbiiti ya mukama n'ogigaana lwaki teweeyendera newejuvaana ensi eno n'ogikkuta lya buli kyoyagala feel at home ng'okola ebikolwa by'okola kubanga teri agenda kuvunaana teri agenda kugamba nti maaso ga mukama nti wakolako ebirungi bingi kati nkusaasidde no ekikola kibakola okulaba nga bansuusinga agenda zonna ez'okutwala sandero mu maaso n'okulaba nga babuzaabuza ensi n'obwenzi bali badde babukola kyere tewali buzibu naye tujjukira nga yeetona muwulize ebigambo bino katubiteekeko mu biwulire amaloboozi gaabyo ndyoke ngende maaso nga katambi kano kaweddewo katugende ku lutimbe tukawulirize. Sadly, I fell into sin of adultery. Sadly, I fell into sin of adultery. Sadly, I fell into sin of adultery, and I confess to the Lord to forgive me, and I want the church to forgive me, my brother bishops, all our partners, brothers and sisters in the vineyard of the Lord, the entire church of Uganda, and all our partners all over the world, and the family of Reverend Christopher and his wife Judith, the two families, please forgive me. And I want to remain closer to Jesus, so my life is focused on eternity, because the worldly things will end, but one day I will stand before the Lord to give accountability of
what I did in this world. But one day I will stand before the Lord to give accountability of what I did in this world. But one day I will stand before the Lord to give accountability of what I did in this world. Mwide bigambo ebyo omusajja mwide bigambo nanga wabyogedde nti one day ajja kuyima maaso ga Katonda okuwa accountability ku bintu byakoze mu nsi muno. Naye agambye nti yagwa mu kibi ky'obwenzi adultery. Bible ga thou shalt not commit adultery. Teeka lya Katonda kyagiro kya Katonda. Ne ku kipande ekyo kyonna kwakabidde obutayenda neyeegayira neyeetonda ne sabbiiti kwewandiikiddwa. Katonda yabiwandika n'engalo ye ey'ekitiibwa n'omukono gwe n'amagezi ge. Naye abantu bajje mu buposhoni era n'omusajja yanyiiga mbu bayenda ku mukazi we y'omugo gy'osanga takuuma sabbiiti agamba nti obyakoma. Lwaki obwenzi bwo tebwakoma? Mwali mulese omusajja ne yeeyendera, lwaki mwogera ebingi ku ye? Kubanga mumufaanana abasajja abavumira Bishop ono nti yakola obwenzi ng'amukuuma Sande tewali njawulo. Yakola ekituufu ky'alina okukola. Omulimu gula kubanga mwamukako okwenenya. Mwamuddeeko force teyali enenyeza. Bwe tuba tuzze mu mazima. Kubanga kyakola ne mukimukola. Siga nti mwenda abala ne mumenye ebiragiro bya Katonda ebirala. Nosa omusajja avunamira ekifaananyi akisaba emikisa. A thinking man or woman. N'abaana abalidiza okukola ebintu ebyo bwe bityo. Naye tubulya njira baragamba tukola attack. Ne mwida yogedde adultery mugende munonye obwenzi wate buli mu kiragiro kya Katonda ekyokuna. Ekiragiro kya Katonda ebipande ebiri ebyamayinja. Naye abantu baganya okuzuukuka. Anyway tujja kulola ku bigambo ebyo. Njagadde kikona konti wa Sandero ngegena maaso eyinda. Abagitwala maaso betonda olw'obwenzi. N'abalaba batulaba obinti bakola omulimu gw'obwenzi. Naye ng'ate ebikola bakola bifaanagana. Tewali njawulo. Omuntu yenna bw'akwata etteeka n'asuulamu kimu akanyomero kamu byonna nga byonoonye. Katonda okumagnifyingibwa olw'etteeka tulina okulisitula mu bbanga nga Isaaya na mu 2 bw'agamba olunyirwa bibiri nti the Lord is well pleased for his righteousness' sake. He will magnify the law and make it honorable. We must magnify God's law. Adultery, Sabbath breaking, and worshipping idols under other commandments. Okubimenya oba womenya ko chimbyo nango byonoonye. Alina magezi ajja kuzuukuka. Nata ina magezi ajja kwebaka. Total ajja kusigala mu tulo. Naye nsaba Katonda abasaasire musobole okutegeera ebigambo bineeno ababera programu eno. Tugenda kwanga tuyongerayo njaga kukola katono nnyo omundi ogunaddako ngenda kubanga njogera ku bisiyaga mu SDA eri wansi wa General Conference. Mutegere wano kamasooke banyonyoleko waneeno. Ekanisa nkubikula sura 12:17 Bible egamba nti ogusota ne gusungwa liwo omukazi ye kanisa. Ekanisa tegwa. Era kanisa ogusala gwasungwa eri ansungwa lengo onolaba akasajja akanafu kananyigira omusajja ow'amaanyi tekana kya kumukola. Bakama okumunyigira tegenda kagwa ku nkoko ze kazikuba emiggo wane kazookya. Kyekyo kasitani kyasobola okukola. Tekaso musatani yinga akasajja akanafu. Tasobola kulansa kanisa Katonda jikuba kigwo. The Church of God mumtegere bulungi wano. Kati ffe tulinga bukoko mu kanisa nga kanisa yegusajja ogw'amaanyi nga banyonnyola. Setani bwanyigire kanisa ya Katonda. Talina kyasobola kugikola kwa Kristo agizimba ku musingi ku lwazi olwo n'emirango gy'amagombe giri giyinza. Ekanisa nebadde okufiba mu biseera by'abatume. Ebadde mu biseera by'abalifoma ng'ezeweeri abadiventi abatandika mu 1844. Ekanisa nayo ne publishing omusana gwayo. Kati tulina ekibiina ekyeyita ekyadiventi kiri wansi wa General Conference of SDA ekyava ku mulamwa kyawa bakyagwa. Buli muntu yena akyakiza nswa General Conference. That is not the Church of God. God's church is not a name or a certain group of people or a certain place. It is the people who love God and keep his commandments. Omadiventi omutuufu siyo yalina erinnya ly'obwadiventi. Ekkanisa ya Katonda entuufu abagirimu siyo balina erinnya ery'ekkanisa ya Katonda. Be balina ebibala by'erinnya eryo. So kafi tubulanga bugena maso buli entertained mu bibiina ebyo. Naye abantu basigala ga this is God's church. Yerusalemu we kyali. Bantu bafira mu Yerusalemu lwansonga emu. Basigala baji praising nga bonolaba. Nga balaba isubira welyoka. So abantu ebibiina bigwa, abantu bagwa yadde kanisa Mukama tegwa. Naye abantu abalaga nti bali mu kanisa Katonda okulaga nti tegwa kwe kusigala portion the remnant which keep the commandments of God and having a testimony of Jesus. That is God's church. Not the group of people abasigadde nga bewangamya bajukizako ekigambo kino. Ekanisa y'abatume ng'egwa
obwa papa bagoloka mu kanisa y'abatume yali innocent ne bugisuula tebwajabulira kubanga bumaze okugireeta obujemu bwogazanyiza ne butwala ebifo byabwe ne butwala ebizimbe ne buzimbira oluganda this is God's church kanisa yasooka ne yasooka mu bujemu kibaga mentakera ne mu mazima si yasookawo ekanisa yasooka y'amazima y'abatume ate si batume bokka njogera after Yesu ngamaze okujja ne before ekanisa y'amazima yalingawo then wemala okujegazanya bagisuula bazze bakola yote standi bulwala bamazima nga yewaga nyonga asula yononawo basigala baga this is God's church nenge eri sempisa za Katonda musinje guvuddeko yekiro mu SDA ya General Conference basigaza amanya basigaza bibiina basigaza buli kimu kati bakireminga ekyo nenge ibala byo Advent bibuze tukano buli ne message yo Advent nojibuli omuntu nenge obongo bulingo obujjemu bwe bayolawo ne bayiweeri sigaza kuvuma babuli ya kituufu ng'omuntu omunyoya Advent message omutuka noyogera omuntu ng'omuli omwewo obunabbi nga n'omusingi w'okuna omunana kugamba nti omwewo obunabbi ebitabo bya Ellen White bikkirizibwa era bitwalibwa nga biri authoritative naye ng'oli abivuddeko aganze tobinyumiza Bible naye nga tamanyi Bible aloni kyannyonnyola tamanyi na musana gwa Bible gumugana okwegatta n'abatakkiza naye nga bali mu bibiina nga Intelligence Council, National Council of Churches, World Council of Churches, Ecumenism nenga Bible eri plain timwekata batakiza kwate mwenkananka nakyo so akitegeera ne kwanga mwewo nabbi ali baddamu yamba ogazi ebigambo ebyo kubitegeera amusudde eri tota ali mu kizikiza mwatambulira katugere ku lutimbe tulabe ebisiyaga mwesidi engenda ba muri sawa katono nnyo maaso nja kwongera bigaziye munaku ezenda katugere ku lutimbe tulabe akatambya kompozi mulaba SDA kinship bachita SDA kinship kabina kabasiyas kali mu SDA kalugene maaso katono nnyo akabiina kwategeka camp meetings nga bayita abantu who I am ya theme eyo nenda njaziba wanyingi nnyo naye mulaba LGBT muzirabye ebigambo eyo bayita abasiyazi LGBT gundi y'abasiyazi babayita ne bajja ne babeera mu camp meetings ezo ba homosexual people abo nabo mulaba abasiyazi n'ekibiina kye bakita SDA kinship camp meeting bakola enkuŋŋaana nenga abasiyazi kyegigamo kibagamba plan ya bawa bwino asinga kawo mpozi mulaba ku lutimbawo ne mukalaba akabono ka bakabagge kala zimuzira zinga ezabagge kibakozesa ne bayita Seventh Day Adventist Kinship International bakayita akabina okatula buli mwaka bayina bakola meeting buli mwaka ne bakunganya abasiyazi ba transgender bisexual n'abalabo nabonna babakunganya ne bakukola enkuŋŋaana ezo nazibeera muso ne olaba beite SDA begamba nti tebamanyi kwa bavayo nga babagamba mbu tebamanyiko bakola byabwe naye singa badde bakola byabwe nga bakwata abantu abalaba nabo kwesenya SDA ne bakuba mu makomera bandada kwata bakinship ne bakuba mu makomera kwa omusajja aitwa Perez bamusiba yamutazane sene batwane kanisa bajiwamba kubanga asigade kwesenya SDA alinga aganye kutambulira wansi wabwe neba neno abakinship abasiyas bakozesa erinya SDA kinship Seventh Day Adventist kinship nakyongera ko ne tebasobola kubakwata kubanga ekibiina kyo bakimanyiko bibiba mu sende zivujjirira obukulembeze bwa General Conference ne promotinga ebigundi ebisonja kujja nyongere embalage n'abasiyaza bali mu kibiina ekyo ababikirirwa nenge je bana attitude yabwe kubisiyaganya kwongera bibalage n'ebyo ebigendwa byabwe kubisiyaga nga ekanisa eri wansi wa General Conference etwalibwa SDA munsi yonna etwale SDA munsi yonna njabalage ebigambo ebyo kubanga bali aware ku bintu bino katugende maaso tuyale abalamu nanyiga nze tebinkwatako siro all about kusanyusa abantu ndi all about kubulya mazima so abantu basinga bagamanze binkwatirako working policy je mulaba omusajja ngo mulaba working policy SDA nebiga bingendo kusoma katugende ko maaso katono nnyo mu bitegeere constitution and bylaws katugende tusome maaso katugende ko maaso katono nnyo bagamba bigambo bineno katugende maaso katono nnyo bagamba ebigambo bineno tugenda kusoma omulinde katono line emifu ezo zigenda okulamba wengendo okutandikira bagamba the membership of the General Conference Executive Committee includes katugende maaso ezingiramu katuyongereyo kiki ezingiramu all unions and divisions and presidents of all unions and speaks for the world church katugende maaso era General Conference buli kyekola bagambe eyogera ku behalf ya kanisa yonna mu nsi yonna buli kifudde ku General Conference buli vulugu gwekola babyogera ku behalf ya mmwe mwonna kibola nti
wengene okuita speed olwakadde kubanga kankutte ne tujukire ekibi kya Akani bwe yakola ekibi Mukama yagamba Isirayiri ennyononye lwaki yayogera ebigambo kubanga Isirayiri ye Akani yonku bali balondeddwa okola nga executing emisango gya Katonda katugende maaso awo tuveewaawo nga executing emisango gya Katonda naye Mukama yagamba Isirayiri nti Isirayiri ennyononye ogona mu kitabo kya Yoswa sura 7 olusooka bagamba nti Isirayiri ennyononye katugende maaso Isirayiri ennyononye ekoze nti ekusiza osome ebigambo mu Yoswa 7 bagamba but the children of Israel committed a trespass basalimba in the accursed thing mu kintu ekikolimire for Akani the son of Kami and the son of Zabudi the son of Zerah of the tribe of Judah agamba nti nga tunakuvaawo took of the accursed thing and the anger of the Lord was kindled against the children of Israel. Akani yakola ekibi omusajja omu banenya Isirayiri yonna lwaki kubanga Akani yali amaze okubanga alondebwa kwa bagenda okutuukiza emisango gya Katonda katugende tuyitewo ku bigambo ebyo nti tuddagenda kubisoma olwakadde katuyitewo speed tugende bugenzi baali bamaze okunyiiza Katonda tugende bugenzi nga bamaze okukola ebyomuzizo Akani ngakoze ebyomuzizo amaze okubba ebikolimire abyese wakati mu lusiisira ebyakolimiddwa Mukama n'azikiriza Isirayiri n'agivaako katugende maaso tuyitewo buyisi n'agivaako olw'obujeemu bwabwe olw'obutali buwulize bwabwe olw'obukakanyavu emitima gyabwe n'abavaako n'abaleka ng'eggwanga ne bazikirizibwa ab'amawanga tujjukira bye babakuba ku Ayi ekigendera kya ensonga yali emu baava Katonda ne batawuliriza ddoboozi ya Katonda tugenda komakaawo awaddako nga tukava ku bigambo ebyo katugende mu maaso tulyoke tutandikire awo mpozi katugende mu maaso n'akatambi ako wao gye bayita World Interfaith Harmony Week. World Interfaith Harmony Week yeno week eyokubanga enzikiza zonna zitabaawamu katugende mu maaso zetabaawamu okulabanga zipromotinga obumu harmony obumu walaba ndowooza ono director Interfaith Scotland Dr. Maureen Sia katugende mu maaso tetujjawiza maloboozi gaabwe naye nga bajja beeyogerako omu ku omu nga bali mu kibiina ekyo kugamba promotinga obumu obwo okulaba nga batambulira wamu katuddeyo katono nnyo katuddeyo katono katugetandikira awo tuddeyo tugende maaso nga tubadde tuddeyo ku bakyala abo tusobole okuba nga katugendera awo tukaleka gende maaso nga bwe kali leero tugenda bawuliza amaloboozi ago so tulaba nga bajja beeyogerako omu ku omu enzikiriza ez'enjawulo babudda mwebali ba Krishna ba high faith bona bajja beeyogerako naye Interfaith mu Scotland bano akatambi kalo kajje kali nenge ebiina bino byonna ebyetaamu NCDA yetaba mu kuyita mu biina ebitabo enzikiriza mweyitira negenda netabagana nabo nga bali mu Harmony Week ey'obumu niyo obumu buneeno bwabujeemu si wabuwuliza ekigambo kya Katonda obumu obw'okuwakanya Katonda obw'okukola ebinyiiza Katonda bwe boogerako wano bwe babeeramu era bwe batambuliramu so nsaba tuzuukuse obwongo bwaffe tutegeere ekigenda maaso abantu baleme okubanga bakwekeddwa obwongo bwe balinga abani ekiba biseeko nga tebasobola kutegeera amazima agenda maaso ne babeera nga abazibe b'amaaso naye nga ate ekituufu wekiri kirabika so bwe tuba tusomye ebigambo ebyo bigamba tugenda somako mu kitabo ekyo ekya tusome tetuvaawo awo tugenda tutandikira awo mu kitabo kya Koseya essula 14 olw'omwenda abantu wano tugenda njagala nsoma ebigambo bino nga tugendawo Bayibuli egamba ebigambo bino who is wise ani mugezi and he shall understand these things asobola okutegeera ebintu bino byengenda okusoma oba tugenda okulaba prudent and he shall know them omugezigezi oba omukujjukujju asobola okubanga abimanya for the ways of the Lord are right kuba amakubo ga Mukama matuufu and the just shall walk in them omutuukivu ajja kugatambuliramu but transgressors shall fall therein ababi bajja gagwamu katugende maaso Bible egamba bweti mu Koseya 4:6 awaddako agamba bwati my people katugenda wadda agamba my people are destroyed abantu bange bazikiridde for lack of knowledge olw'okubula okumanya ekireetedde abantu okuzikira n'obutamanya bigambo bino n'okubanga babuze tebalina magezi gategeera bigambo bino bazikiridde olw'okubula okumanya naye Mukama wa kisa kubanga owadde obudde bwo obaddeyo amatuugo n'ebiseera byo okutegeera ebigambo bino n'okubiyiga Mukama wa kisa okuyigiza ebigambo bino n'okubitegeera ekizikiriza abantu kubula kumanya twogera nnyo ku pagan symbols nga tukyaliko katono nnyo pagan symbols bwe tuzogera kandi basinga bagamba nti tebirimu bulokozi katugere ku timbe katono nnyo soka embalagi nga tunakuvaawo awo tugere ku timbe mulawo obubonero obwo obuddako mulawo obubonero obwo bwonna obuteekako n'obudisplay nga abantu bagamba nti kati babirimu bulokozi ki naye bagana kamba buleko ekigambo kino
Katonda nga mu Bible mulimu obubonero naga nti bw'olaba nga kino bw'olaba kino ensolo gye walabye kino ne Sitaani akozesa obubonero okutegeeza ebintu bye. Obubonero bwe bulaga bwe buliviiringa ate bukweka. Katugende tusome statement eddako awo waliwo mu statement gye yogera katugende awaddako. Katugende maaso tulabe symbols ezo awaddako. Bwe tweyongerayo mulaba symbols ezo waliwo all seeing eye, horned hand oba devil horns, wabaawo egundi gye bayita okay gesture e 666 gye mulaba erinanya omusalaba, ne mulaba omusalaba guli inverted pyramid inverted cross gwe bayita ogwa Peter, ne walaba symbol y'emirembe those pagan symbols, ne mulaba pentagram eyo star batanyo jambala ba stars bangi, star of David nayo bwetyo, nebira binjo Baphomet nebira binzo okulowooza. Naye omusajja ono yawandika ebigambo katugenda waddako agamba bw'ati. Omusajja ayitibwa wa secretary societies wa Freemason ne kudala 33 degree ayitibwa Manly Hall mu kitabo ekitibwa Secret Teachings on of all ages, okuyigiriza okwekyama okw'ebiseera byonna. Agamba ebigambo bino, symbolism is the language of the mysteries, nti obubonero yeddoboozi ly'ebyama ebikusike. By symbols many have ever sought to communicate to each other those thoughts which transcend the limitation of language. Nti mubonera abantu bageza okucommunicating n'abalala nga bakozesa okubanga ebintu ebiri limited n'olulimi lwebisobola okwogera. In a single figure, a symbol may both reveal and conceal. Mbeera yemu akabono kasobola okukweka oba okubikkula. Muliso okola akabono n'akubuza oba n'akola akabono n'otegeera. Agamba for the will for with the subject of the symbol is obvious, while to the ignorant the figure remains unscrubable. Positive omuntu atabifaako asoose na kirekawo naye nga lekina meaning ekirimu behind eri akikoze. Kino kanti babuleko baganda ngala program eno abantu abasinga basooka okusobona ne bagamba nti kana akabono nze nkakolera kubanga nze ntegeeza kino sifayo ku bo kye bategeeza kye bamanyi. Ngoli wanakola line 3 nakulima liba malayika basatu babuka mu banga eri omuggulu nga SD epagani logo. Naye tekigenda kujjawo the fact that 3 wave lines za instituting wa kusamira. Katoyinza kwogera mu ngeri yonna n'ogamba nti nze nzikozesa mu mbeera nnungi, tize bisiyagambirya mu ngeri ndala singa mu bisuubira ndize obwenzi nyenda nesi obwenzi obange singa mu bisuubira obwenzi obwa bulijjo. No, ekintu ekibi kisigala kibi n'ekibi kisigala kirungi. Tusobola kukozesa simbo nga etegeeza bukafiri n'ogamba nti gwogikozesa kutegeeza Kristo. Never. Abantu abasinga simbo zeyo zivoola Katonda zennyininyini ze mulaba nga zivumira Kristo, ziwakanya Katonda, zityobola Kristo, zimuvoola. Naye nga mugamba muli bakristaayo era mwagala Kristo, naye nga ate ebimuvoola ebimutyobola mubisanyukira okubitambuliramu. Naye nga Mukama kikyayagala nti tukole ebyo byasanyukira, tweyawule n'abo abajeemedde eddoboozi lya Katonda, abamuwakanya basigale nga balabika, n'abawulize basigale ku lwabwe nga balabika. Amakulu abeewo layini eyawula wakati w'abajeemu n'abatali bajeemu. Kyuvala nti kati ebintu bitandise okuba nga biri ku layini y'emu, tewakyali lukolobolezo wakati wa butuukivu na bujeemu, bonna kati bali ku ground y'emu. Kagwe tulabe akabonero akakaddako piramidi eddako ku lutimbe tugirabe. Tujje tugira ku dollar bill katugere ku lutimbe. Dollar bill eyo tuze tulaba piramidi with all seeing eye nga mwizo okugiraba Illuminati bagikozesa. So obonero bonna bwena kye butegeeza oyo ali ku ntiko Sitaani oba omulabe wa Kristo omubi omulabe w'amazima. Mulaba all seeing eye, mulaba ndowooza awo twalabawo katono nnyo, katukomekawo katono nnyo olwa tulesobola okubanga tulaba ku bigambo ebyo. Mpozi tuze tulaba Krishna wali emabega, tulaba bakubaliza ttatu za all seeing eye, tujjukira bali abaali basobola ennimi twabayigako omundi oguwedde. Bwe tugenda ku World Interfaith Harmony Week, World Interfaith Harmony Week tulaba nga symbols nga mugendo ziraba Intelligence Council naye ekirimu nga mwizo okulaba awo Intelligence Council, Regions for Peace, era bagambe amadini olw'emirembe. Papa mulaba entebe kwatule na inverted cross, World Interfaith United Nations World Interfaith Harmony Week mujiraba njibagambyeko. Parliament of the World's Religions mulaba ina 3 wave lines ngeze CDST tuze tubira ebigambo ebyo. Katwongere katono nya waddakaawo mulaba ndowooza crosses ezo zikozesa abantu bangi bazikozesa nga design, bali bazikozesa nga kibakola bakitegeera
naye nga byonna byabukafi katugende maaso World Religion Day mulaba nzikiriza zonna nga zitabyawamu buli omu musiza gyasinzaamu bo bibatakyafawo kati ekikulu kukolaganira wamu kyekikulu mu byonna katuyongere mu maaso tulabe obone bonna tujja bulawako obusinga kubanga akadde katono nnyo naye kalugenda waddako agamba nti Happy World Religion Day 17th January 2021 tujja kuddeyo katono nnyo mabega wali eri katono nnyo mabega agamba happy today mabega wali wetuvudde ku Happy World otandikiraawo Happy World Religion Day 17th January 2021 mpozi awo wetuli kati agamba nti 7 sacred days online ennaku omusanvu entukuvu twaba zonna za interfaith gundi ezokutaba enzikiriza zonna nga ziriwo katugenda awaddako agamba United Nations World Interfaith Harmony Week 2021 awaddako katugendewo mulaba ndowooza ekkubo lirimu walimulira abalikubye bwona enzikiriza zitambulira mu kkubo limu lye babalaga wali eri era mulaba ndowooza bonna obwenzikiriza zonna eziri ewamu eziri mu nzikiriza ezitaba awamu bakozesa simbo ezo zange muzirabaawo emisala buli sikamuna okola mu kkubo lye bakubaawo tewali nzikiriza ekozesa bubonero bwetali wansi etali mu kibiina ekyo mu kisinde ekyo ekitaba enzikiriza zonna awamu era baga United Nations World Interfaith Harmony Week 2021 guno mwaka gutulimu building bridges across boundaries bazimba entindo okubanga zisimotuka kugamba ensalo amakulu bayunge nga ebyeyi neno bisangayo olaba ndowooza nga tewakyali kyawula kalugende maaso awaddako it's time awaddako agamba bwati it's time kalugenda awaddako awo agamba it is time kyekiseera we realize today katono kyekiseera okutegeera tujja kuddeyo katono nnyo emabega it is time to realize that religions are not meant to divide us but to bring us all together awo wenyini agandi amadini tegagendereramu kubanga gatwawulamu naye kutukuŋŋaanya wamu kubeera omuntu omu Happy World Religion Day amakulu mu byonna nti amadini kwati kino kyenjagala tutegeere amadini gagenda kuŋŋaanya abantu bonna enzikiriza ez'enjawulo buli omu bwakkiriza gabakuŋŋaanya wamu tayimu etuuse okubanga abantu ebimu tebabina kubyogerako ebinyiiza enzikiriza endala tulina bikoonako abava mazima gatya ebisanyusa byolina okukoonako ebifuula omuntu ng'afiringa ati komu ne wajjamu mu mukatu kiwajja mu kkanisa y'Abadiventi afiringa emirembe tewali kyamugira awasa ababiri oba abana bwajja naye nga tewali buzibu ate ne bw'ogenda ewe nga talina kyabulya kikuofendinga yenjiri kati egenda mu maaso kubanga bagala okukwata ekkubo limu erya harmony okutabagana obumu obanga bajjawo enjawukana ezibalimu batambulye mu kkubo erifaanagana naye byonna tuze tubiyiga bakola ekifaananyi ky'ensolo obunabbi bwonna bujje butuukira ku Bikulu essula 14 kuba obunabbi obwo bwe baliko bwenyinyi batambulirako ekifaananyi ky'ensolo akamono k'ensolo omuwendo gw'erinnya ly'ensolo byonna tuze tubiraba ebbanga lyonna katugende maaso mulabe enzikiriza eziddako awo era nga bali mu nkuŋŋaana zezimu awaddaka mulaba ndowooza bamonko babuda baani bali wamu mu nkiiko ezo zonna awaddako era still tulaba bayitawo collective prayer day awaddako awo katusomewo kalugenda awaddako katono nnyo tusomewo agamba nti collective prayer day to celebrate 1 to 7 February naye 26 World Interfaith Harmony Week of UN olaba ndowooza mulimu enzikiriza zonna mweziri zonna mweziri katugenda awaddako awaddako agamba World Interfaith Harmony Week still mulaba ndowooza enkiiko ezize zituula ebbanga entakera nga kigendera kyakutaba nzikiriza zonna zibeere wamu wano mu Uganda awaddako mujja kulabawo nawo mu Uganda tukuddewo akaddako awo katono nnyo mu Uganda ugenda awaddako katono nnyo tulaba mu Uganda Intelligence Council of Uganda Regions for Peace World Interfaith Harmony Week nawo bagikuza ne mujjukire ekibiina ekyo bwetuddako maaso kawadda kulaba ndowooza ekibiina ekyo nawe kikuza Harmony Week naye tulaba abasajja abatudde ku mmeeza abagamba besiri enti bino temubiriimu enkiiko zaabwe ezo mulaba ndowooza Pastor Mate wuuyo ali awo yatudde awo gwe mulaba awo yatudde ku ntebe yakiikidde sidi naye celebrating Harmony Week naye bano ba Akani abalese Isirayiri okubanga egwamu nabe naye Mukama agamba yawukana n'abasajja bano abindi okemba zikirize
ekigambo kino Mukama akikola nga bwe yakola ku Akani ng'ayagala okwawula okujja waabo oba okwawula waabo abaleeta enkola enfu mu kkubo ery'amazima abaleeta enkola enfu mu kanisa ya Katonda. So ekigenda proving oba ekiproving nti kanisa eno tekyali ya Katonda olw'obujeemu obw'abakulembeze n'abagoberezi abasaza okulaba nga balemerako nga bagamba isooka ebigenda maaso webiri naye munnaye Mukama ffe ajja kutegeera nga tewali buzibu bwemu Mukama akolera lugendo lwe. Yes bwe kiri naye Mukama n'okutuula mu nnyumba enjeemu nga bagamba mu kitabo kya Ezekieri essuula katusomewo ebigambo bino eno Ezekieri nga tunaa kugenda mu maaso. Ezekieri essuula ngenda kusoma ya 12 olunyiriri Ezekieri essuula 12 olunyiriri olusooka n'olwokubiri agamba bw'ati son of man kansoma olwokubiri agamba son of man mwana w'omuntu thou dwellest in the midst of a rebellious house otula mu nnyumba enjeemu which have eyes to see abalina amaaso ag'okulaba and see not naye nga tebalaba they have ears to hear abalina amatu ag'okuwulira and hear not naye tebawulira for they are a rebellious house kubanga nnyumba njeemu. Olwokusatu kyavudde agamba therefore bwekityo thou son of man omwana w'omuntu prepare thee stuff for removing nti weteekereteekere emiguguzo otambule and remove by day nti otambule emisana in their sight maaso gaabwe and thou shalt remove from thy place to another place in their sight nti va mu kifo kyo ogende mu kifo ekirala obaabulire nga balaba it may be they will consider oba oliawo banakiraba kyokoze though they be a rebellious house nakwadde nga nnyumba njeemu. Mukama agamba gwe omuntu ayagala Katonda nti yabulira ennyumba eno kubanga njeemu balina amaaso ag'okulaba tebalaba ne bweyogera ebigambo bifaanana bitya babiraba ng'ebyobukyayi tebamanyi kanisa ntuufu na kanisa babalimbye so babuzaabuzizza ekituufu babatimbye ebbula naye nga mazima gategereka ne bagakisazeewo gabuzaabuza balimba abantu. Ekyokuga kino kyali ekiwanvu tugenda kimalayo olwakadde naye tutudda ku lutimbe tugenda kweyongerawo katono nnyo maaso katwengere mu maaso katono nnyo. Mulaba ndowooza ekifaananyi ekyo yo pastor Bishop Ntagali yenenyeza tumulabye nga yenenya olw'ekikolwa kye yakola naye nga mbagamba mulaba enkiiko zonna abasajja bonna abatulakaawo tekuli kuona bonnaako ali qualified kumunenya kumulibyukinga nti yakola obwobwenzi kubanga bonna banna bali mu ttulu bali erimu tewaliwo gwenza agamba nti ono anenyooli bali ku level y'emu kubanga okutabako mwenzi kuliko amenya sabbiiti tutabako amenya sabbiiti buli omu kwegamba akola bonna nga bw'ayagala amateeka ga Mukama bonna bagamenya naye bakkakana ku mulala ne bamufuukira ekizibu. So nze muwagira omusajja oyo wadde mbogena maaso n'ayenda kubanga tamala biseera kwekuuma butayenda nga ne gutagenda dituukamu nga aganye ku sabbiiti ya Katonda. Ekyo nkiba buli abaganda nga programu eno so tusobole okuba nga tuzuukuka tuleme kulaba nga abantu bababuli enjiri ey'okubabuzaabuza naye nga tekituufu bakirese. Katugende maaso tumalize ebigambo bino eno ku kifaananyi ekiddako ngenda okukoma ndowooza katugenda waddako katono nnyo mulaba omusala guli upside down katwala ebigambo ebyo kabigweyo ebigambo ebyo tumale okubisa mulaba omusala ogwa World Harmony Week gwe bakozesa enzikiriza zonna bakola guli upside down naye ebigambo bye baateekako biri mu lulimi lu Spanish bigamba nti dado interreligioso de la paz. Mu Luzungu ebigambo bino bigamba ogenda kugona osanga ebisasinga ebigambo ebyo kuba nagezaako bikebera bigamba interfaith peace die emirembe gy'enzikiriza egy'okutaba enzikiriza kufa. Interfaith peace die emirembe gy'okutaba enzikiriza kufa. Jukira mu kitabo kya Daniel essuula wengenda okusoma Daniel essuula ey'omunaana olunyiriri Daniel essuula ya 8 olunyiriri 25 Bayibuli egamba agamba kansoma agamba bw'ati awo nyini wengenda okusoma yomula ku lutimbe agamba and through his policy era bw'okuvuyita mu nkola ze also he shall cause craft to prosper ajja kuleeta enkwezo okulaba omukisa in his hand mukono gwe tudde ku lutimbe and he shall magnify himself ajja kwegulumiza in his heart mutima gwe tujja kudde wali emega tuwadde tusoma mutima gwe agamba and by peace era olw'emirembe he shall destroy men agenda kuzikiriza bangi. He shall also stand up against the prince of princes. Ntiagenda kuyimira okulwana n'omulangira w'abalangira but he shall be broken without hand. Naye agenda kumenyebwa watali mukono. By peace ono bigambye ebigambo nti
interfaith peace die emirembe gy'okutabenzikiriza kufa bayibuli egaye mu kitabo kya Daniel essula y'omunano nti olw'emirembe bagenda kuzikiriza bangi gye emirembe gye babagamba bagambye kufa ayina amaaso ajja kutunula omusala gwe bakozeseza ndoza mugulaba ogw'abapagani inverted cross ogw'aba satanist gwe bakozesa kunzikiriza mulaba ngeza gye bapanga emisala obubonero bwabwe obw'enjawulo babupanga musala nguli upside down ebigambo bingi byenandibadde njogera baganda bange naye gwe naawe waddako katugenda waddako ewe basembayo ndowooza tufundikire kataba akafaananyi akaddawo katono nnyo tufundikire mbasiibule awaddako tulaba ndowooza omusala guli inverted n'ogwesidi omusala mugere musoma mukebera akatabo ak'ennyimba z'Ekristo akaasooka kwaliko omusala guli upside down nga bwe mugulaba then wano tulaba ne papa akozesa omusala gwe gumu tulaba ku ngateere ya fuluma eyali nili nazi gye yapromotinga eriko pentagram mulaba ndowooza stay eyaba satanist n'omusala guli inverted yeseemu gundi okutabenzikiriza kanakono ke babagamba kwe bakozesa kennyininyini bingi babadde ngeno balaga olwaleero naye akadde katusazeeko bwe katyo wabula mbadde nsaba abanaazuukuka muzuukuke abagenda okwebaka tewali kyakkola buli muli babeerawo abeebafu mu by'omwoyo ane babawo abatunula abazuukuka tudde ku lutimbe mbasiibule kubanga akadde kawedde mbadde mbasaba musubscribinge ku page eyo eya Sure Word eya SWOP ku YouTube yaffe gye mulaba okwo mu WhatsApp tujja kubanga tumiitinga ebigambo nga mumaze okubiraba abagala videos ezo mu contacting ku namba ezo nja kubamba videos ezo tungere tubenga tuyiga njafundikira wano mukama bakuume baganda bange mwe nabesinza nabe emukono abeseguku mwonna tubadde fenna n'abalabo nabonna abekatikamu batumiddeko brother Niyoshima naye kutumiddeko Sam Kakande bwentyo mukama bawo mukisa mbere bulungi mweraba